balowooza nti omusimbi guyinza obbawa obulamu era ne basobola okubanga bateeka omukulu jeno Museveni mu buyinza essaawa zino abafuukidde ekyambika omukulu owinyi dollo ate mwattu ng'essaawa zino ali mu ddwaliro ali bubi nnyo nga bw'okiwulira alwana kuzza bulamu bwe naye tujjukira ate postemu muhozi gye yali yeekola eyali emulabula oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya naye mu mbeera eyo twagenda okuddamu okulaba ng'ate omukulu ono embeera ye tesanyusa yadde n'akatono bye bino Bobi Wine bye yajja nga abagamba nti sitaani yeetalukuka bajja kulowooza nti bonna bali ku sayidi emu ne jeno Museveni kumbe ye ayisaawo bibye n'abantu be kusobola kubanga ate eggwanga bali abalyeddiza okumala emyaka gye baali bagamba egisoba mu ataano era mu mbeera eyo owinyi dollo naye yasobola okulayiza tibwabulwa naye bwekyanga amulayiza tafunanga ssanyu yadde n'akatono era nga essaawa zino ali mu ddwaliro abafamire ye bo buli lukya maziga na miranga naye nga bagamba nti ye yekka eyasigalawo mu bantu abalina enkizo mu sayidi za wali mu bakyoli eyo sub-region era nga basaba ekintu kimu aleme kufuna buzibu nga ekyatuuka ku mukulu Jacob Olanya so mu mbeera eyo bazze babagamba nga bo tebawulira naye bamaze obbatuusaako ebikolwa nga bino ebyokubanga babatemula ate mwattu kwe kubanga basobola okubanga bazuukuka ne bazibula amaaso ne bategeera ekituufu n'omuntu oyo gwe baweereza PROJOURN Media. Buri mulembe ugukyuka nezimba naye ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba pulani eza buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti 75 noti 5 nya noti noti oba noti 72 noti noti 9 nya 2 emu kato akura construction services limited zimba Uganda.